sua romântica para a pessoa. É muito interessante, por exemplo, which is okay. Abo bebo nafe yefe abalumirye gwanga lyaffe abatambula ku mukulu gwanga Uganda. Onaye bwe nkuba mukalichuleta wali mu sente mmeka kubanga fula ne sawa ezo zebalagira. Ebigambo ina bingi banga ki mbadde ntambula bwerere bulijjo. Ntambula bwerere bade sambala ngoye. Chikuru busajja mu kunama wule mwata mata mamuno mule mu kwale bitu ale gwanga maso muli kumbuza nonsense. Bulijjo ntambula bukunya. Tuma nyogo. Adam Nekawa to the way we don't have a way. Never join Yambala. I never saw you. And maybe Japan movie. It's so good to call her. I never saw you. To call and anyone to Nikis Vanet to call her. Send the makers of Yamba. Tom was sending Makas and Yamba. Do you want them to get a bit of Mozako Muribana? On the Sanga Mose was a bit like Gonga Master. Tom was a nonsense and a Kuana Mude Panja Pusabula. Mumbuza Garcia, Mumbuza and Gosanya, but Virginia Badaway, Basta Day. Musigalanga Muniba Kakam, Truanilla Guanga, Fetuan, Demetra Banagana Master, Oxingo Kumbuza, no sense. We just ambalangway. Center one Tavazam State House, where you get it up. Muzilla again, the chunk was receiving a Mikuku just sent it. Smiles so frequently back where even receiving a center, Mwanda Bayo. Zendi Muin, but any businesswoman. Nakugamba nkolera Kampala mbeera Kampala nzalidwa Kampala nkola nga ne wankwala tunyigirizibwa essaawa yalo eyategete kutwali kyane bakitadde ku miliyoni nnya mu mitwalo 80 fota fiti ogituukira miliyoni 80 ogenda savinga sente mmeka gavumenti yagala kukulembera muntu alina sente basajja bagala kukulembera buli muntu nga munaku beekobanye okukulembera abantu banaku tebagala kukulembera abantu balina sente beekobanye okukwata mu munauganda bamunyigirize akkiriza ebintu by'atamanyi oba bakuteeke mu mbeera ekukkirizisa ebintu by'otaakola kuba kuno kunyigiriza na kutulugunya amazima no bamanya ekituufu Uganda yeetaaga amazima n'obwenkanya kuba tuli mu nsi yaffe tetugenda kubeera bantu ba nsindala bwe munnayuganda rijoli kino kikukakatako okuyimirira naawe n'oyogera kikukakatako okuyimirira oba oyimidde oba oli kusasa midia oba oli ludda oba oli wakaawo n'oyogera nti Uganda yeetaaga amazima n'obwenkanya n'oyogera nti ekimala kimala abasajja tebakyasobola kukulembera Uganda essaawa yo ne Museveni si yakulembera eggwanga bakontrolinga mu kontrolinga alagira kino bagano kikola eggwanga lyafuuka lya bamafiya eggwanga lyafuuka lya batujju eggwanga lyafuuka lya bantu batugumbuzi okwata otya polisi n'ogigamba nti egenda kukolagana amagye mu polisi kati gemagye how comes abamagye baasoma kutulugunya bantu nakutta polisi yakusoma kukuuma ddembe ngaolaba bina ebikwataganira eggwanga lyatabukataluka ensi ebalemeredde okuba okutwala mu maaso bakyusa ebyambala buli lunaku batuusa yunifoomu buli lunaku tomanyi mutuufu natali mutuufu yunifoomu ziringa yunifoomu buli kaseera batungisa kyambala kyala ebibomboola biringa emisoto biringa amayembe biringa ngaabo tujiwe babeera abantu bafe olunaku bali mu yunifoomu ze zimu tetutegeera kiki kituufu tetukyamanyi yunifoomu ya mukumi wa ddembe tetukyamanyi yunifoomu kyetwala ya poliisi yeeriwo entuufu kwagamba tuli mu nsi ey'okutulugunyizibwa n'okunyigirizibwa nga nekyetwagala tebagala tutwala nti nno munnayuganda asobola okuyimira n'ayogera ekintu mu ggwanga lye ensendala bwezi tewaziri aba people power be bamanyi people power kikukakatako gwe munnayuganda people power yenze naawe n'omuntu omulala people power si kibiina kino nkibaddamu people power si ya Bobi Wine people power si ya Bobi Wine people power yenze naawe n'omuntu yenna buli munnayuganda akkiriziganya mu kisinde ekya people power people power kisinde si kibiina lwakuba tuyina obuzimu people power nti tuyina entegera ya njawulo tuyina nzikizigana za njawulo mu people power olw'ensonga nze bweŋŋamba nti nkwate bannayuganda oba omuntu gwesifu gwe atali mu kibiina kyange muwala ne sisobola kukkiriziganya naawe abantu abamu balina enzikiriza gamba nti nno woyogera oba ne bebekulu lubeera lutalo bweyogenda kusasa lubeera lutalo my friend ne yesu yajjirira boonoonyi tuyina okukolagana n'abantu baffe oba oli wa DP oba wa FDC oba
wenare osobola okumulokola omubuli ekirungi ekiri mu people power omubuli ekirungi ekyokwebereramu naye tulina abantu mu people power balowooza nti bo oyina kubeera awo oba oyina kubeera ku Bobi Wine weekuba selefi enessaawa yakuyimirira nsaasira abantu abakolerera kabampana oba bakolera likes ne comment enessaawa yakwekolera nga gwe munayuganda okukolera ensi yo muzukuke muve mu comment muve mu kabampane nti nkola Bobi Wine andabe kino si kya Bobi Wine nebazakana ne Bobi Wine amaanyi gaalina tamaanyi gye gaava Bobi Wine yennyini n'amaanyi gaalimu essaawa ya leero tamaanyi yagafuna atya Bobi Wine nze mulaba nga Yesu we Uganda kubanga katonda yakwata Yesu namwete Nazareth ne Yesu essaawa zino Yesu we Uganda ye Bobi Wine amaanyi Bobi Wine gaalina gaali too much Bobi Wine alina omukono guli invisible nze nganza alina bilivu nkimanyi Bobi Wine alina ofuka ku ggwanga Uganda era nkimanyi Bobi Wine akontrolingibwa katonda kuba katonda yatonda omuntu katonda alina obuyinza ku muntu amagye tegalina buyinza ku muntu nga newankubadde batulugunya banne babatta naye tebalina buyinza ku muntu kati gwe munnayuganda wo wonna w'oli sikiriziganya naawe kulaba nsereko n'omuwalana sikiriza naawe kulaba mama fina n'omuwalana ekisooka ddala mwatusanga abamu batusanga tulina emikwano abatuli mu industry ya music ng'obosenga ogize kamyo nti ayambadde enkofiya n'omuwalana awo tewali demokulasi tugoba bunnakyemalira ate bala baita baleeta embeera etu busosoze you know senjaga tu standing togedde bwazera wamu ne kamyo namubuli ekitufu kiri mu people power asobola okuyingira ng'amanyi nti aze kwebereramu bebe kulwa omubuli ekitufu ekiri mu people power asobola okustandinga ajje nga yeebereddemu nsereko omugambo ekinji ekiri mu okusinga obasindikiza nabawalana tetugana bafunamu mulamwa era nze sirimu tegafu kuwala n'abantu oba kucyagana abantu oba kuma bantu nti simanyi banamboze simanyi bakatalukuama baani buli muntu alina ndowooza ayine nga muntu alina ku mugendo okukukyusa eggwanga uganda kamiliyoni okwegatta ku DP ne people power kitegeeza obuwanguzi buli lwolakola muntu oba buli lwolaba omuntu azze gy'oli webaza bwebaza katonda okusigala okuba nga tolina gw'olokodde abantu abamu bali ku mukutu bava mavumi bantu tebalokola ngayo omuntu n'omu kamera abavudde nayambala enkofiira oba buwanguzi kiraga buwanguzi tulina okubwaniriza okusinga okumuvuma naye gwe oli ku mikutu oli muku freski disimanyi tataba freski disimanya mfula foto kasasa projekiti za musavu nyabaate okutantaganya mwana odote kutataka first kid musimanyi kunsoma zino nga olunaku lwalero wezigenze kiki ekiddaku fade tugenda kuzikiza kino kigamba buli munna uganda tetugenda kuzikiza tugenda kusigala nga tuwanirira eggwanga lyaffe kwebereremu tugenda kusigala nga tuwanirira eggwanga lyaffe tugenda genda ngenda kutuukira omuloodi tugende tuweeyo obutali bwenka mumativu waffe tulabe kiki kyebasobola okutuddamu kiki kyebatugamba kubanga essaawa ya leero tosobola kugamba muntu gwasibye tewali namulumiriza tewali amugamba nti wanvuma bwoti twagala omuntu oyo agamba nti nze banjogerako webati aveeyo mu kooti ajje alumirize tibajo yaŋŋamba bwati ne bwati tuli bannayuganda buli muntu ayogera ekintu ekimuma ku mutima buli muntu aba amanyi kyayogera ekyo ng'alaba kyekitwala eggwanga li mu maaso kyomwenkanya bwemwetaaga emusango tebakukutte mubwenkanya bwetwetaaga olw'ensonga omuntu alina eddembe okuba ng'aweebwa bbeeru buli muntu yenna omusango bajjo gwaliko teyatta muntu talina gwe yatuga talina gwe yanyaga kiki ekimuteekesaako obukwakuliza obwo bonna bonna okumusibira eruzira nga n'abatta abantu webali tuli bennyamivu tuli banyiikaavu olw'embeera eno kirabika waliwo ebigendererwa ebirala omulamuzi byaliko mwenna abazze bagoberera ekeesi eno mulabye omulamuzi ono bwazaakwata ensonga okuviira ddala ku lunaku bajjo lwe yaleetebwa wano yatutuuza wano olunaku lulamba paka budde kuziba n'agamba kale mukomee oluvannyuma lwa wiiki mbawe mukole bail application yammwe ne tuba bagumiikiriza ne tukomawo bwe twadda ye yennyini n'agiwuliriza abajulizi no basurities abeeyimirira bajjo twali tulese bayitirivu naye twali twakasomayo amannya asatu n'agamba mulese bangi abo bamala ne tumugamba nti tulina abalala bangi n'agamba aa abo bamala basurities era yakoma ku basatu n'agamba kale mumpeemu paka nga 5 ogw'omusanvu nja kuwa ruulingi yange nekitunyigana ne tubeera bagumiikiriza katukomyewo kitujje ku nviiri ku muteeko okugamba nti ali ku liivu basebo ne banyago liivu tebeerewo yaki nti eguddewo bugu fenna tumanyi public service bwekola fenna tumanyi judiciary bwekola emirimu abali mu ofiisi za gavumenti tumanyi webakola liivu ebeera eri ku kalenda ebeemanyiddwa nti omuntu ono ajja kusaba liivu ejja kubeerawo bweti ne bweti ya liivu kyeyaguddewo bugu mulamuzi ono
yomwe yantwale ruzira mu mbere efanana bwetu bande etawa no lwakutano sawa 11 nga ziweze ku 12 nga onaga kale nkuwa de bail naye sasula mitwalo 10 naye to kisasula wado jina kisasula mu bank nga manyiti banka zigaddewo era olwamala n'asayiminga komito warrant ne bantu ale ruzira nimara Friday Saturday Sunday ne koma Monday ne sasula mitwalo nga mga nzikirizanji sasula wano naagana ne mali na kusatu ruzira kakati yomu yakole bifana nawe bitu byenyamiza trial I mean magistrate abaddewo auliriza kumwebaza naga anti banange songa za mwezi ulide naye mikono jange misibe kimba mpola mugende wa chief wanaba uchasazewo munatunyonyola so tugenze wa chief na tugamba anti songa za fazi ulide naye naberanga nagamba tusiteke muwandi kitugendo kola spina chakola kitunyize kwango bulamu bwa mabaje situmanche buliko a complaininga olubuto lumuluma bamu wabuipe nikiras kiba kitegeza nti bo baluuza buluuza nti kiruuza bulumi bwe buli bwe muliko naye ekintu kyo bulwadde bumala kebere amino mtu yetaka kumala kebera gatonda muwa na dagala tatwa agala tumanye kiche kivake yo pain eri mu lubuto hizo kubanga eri ku organize oba nga katago oba kibumba oba kichonna nga kyekyafuna ku obuzibu nga tumanyi kigenda kweyongera kyeyongere kyeyongere kakati bo omulamuzi ali awo azanya jangu okwekule so jangu okwekule wa mukyala Stella Mabirisi tumukoye luzira tewali sikani luzira tiza kusikani nga nemanya kiri ku mutima kiri ku kibumba kiri ku katago tekisoboka singa sikani jeri twaliga ekali mu mukebere musikani nge manya kitufu fe tugule eddagala ebweru tuli mu twali ne kiri sikani twagala bamusikani nge musajja bamukuba bamukwata bubi ne bamutuukyalinga ne bamukola ekefujjo kati tumanyi ki kye bamutuusaako ku bulamu bwe.